Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndalamusiza mwenna bana Uganda bannange buli omu gyogenda okusinziira okuba nti bwegatta ku mayengo g'ekyoto. Amanya nze Makanga Jaffa. Ebbanga lyonna twebaza Katonda atusobozesezza okuba abalamu mpaka essaawa eno. Twongera okumulaajanira okutuwa obuwanguzi n'okututaasa enkwe z'ababi. Abali makomera ne malwaliro era tubawonga gyali okusobola okubasumulula mu mbeera gye balimu. Abafudde emyoyo gyabwe agiramuza ekisa. Ebintu bingi nnyo ebigenda mu maaso mu society yaffe nga bana Uganda. Buli muntu gy'owangalira gwejjukira nti wowangalira eyo yebeera territory ya Uganda eyo gy'oli. Naye ng'ebiri eka bitukwatako butereevu, ekintu ekyo tuteekeddwa ng'okuba nga tukijjukira. Ffe tugamba nti abaana ba Buganda buli wolaga omwoyo gwa Buganda ogutafa tutambula nagwo. Naye nze nkizaayo ne mbagamba nti omwoyo gwa Uganda ogutafa tuteekeddwa okutambula nagwo buli we tulaga. Ekyo bwe tunaaba nakyo kijja kutuleetera ng'okujjukira obuvunaanyizibwa bwe tulina mu kino ekiseera. Bulijjo batugamba nti buli generation eteekeddwa okumanya omulamwa gwayo lwaki weeri. Olina okumanya Katonda teyatonda bantu lwa kubeerawo bubeezi. Tulina ensonga eyatutonze okuba nti tutegeera Katonda n'okumwesinza. Naye okubeera mu society olina okumanya papasiyo. Gwe mu society olimu kukolamu ki? Olimu na mugaso ki? Ekyo buli lw'okizuula ebyokukola byonna bijja kwanguyira. Ku mulundi guno nabagambako emabegakaawo nti ffe nga generation yena eriwo obuvunaanyizibwa bwe tulina kati 1 kwe kulongoosa ensobi ezaakolebwa bakadde baffe, ate tugende mu maaso n'okutuukiriza eddimu. Okutuukiriza eddimu lya bajjajjaffe. Bajjajjaffe bali abaalwana okufuna obwetwaze okuva ku bazungu. So nga ate bo bali bajjajjaffe balina eddimu ery'okutereeza ensobi y'abajjajjaabwe gye baakola okwesembereza abazungu. Kati we baakoma mu kkubo nga tufunye obwetwaze, ebyo bye bataalaba bye bataazuula ne biddamu ne bibasuula mu nkwe z'abazungu, ffe bye tulina okwongerezaako. Naye tulina kusooka ate ki ekizibu ekisooka ekyokungulu ekyabakadde baffe kye baakola. Kubanga ate bo bakadde baffe kye baakola bagenda ne beesiga ono omusajja eyabalimba ne bamuleeta mu buyinza gye bifundiikiridde nga bayonoona bwonoonyi n'ekyo bali abalala kye baali baakola. Obwo bwe buvunaanyizibwa bwaffe aba generation eno. Era eyo y'ensonga lwaki kino kye tulimu kye tukola olwaleero si kwetaba mu byabufuzi nga bulijjo bwe kibadde kibeerawo. Kubanga okwetaba mu byobufuzi kibadde nga kijja kibeerawo buli luvannyuma lwa myaka 5 okusinziira ku ssemateeka wa Uganda. Bagamba nti babawo emyaka 5 then ne mumala ne mukomawo mu lwokaano, mulabe ani gwe muteekayo ani gwe mujjayo, mulabe bwe mukizannya. Naye kino kirimu obuzibu nti olw'okuba kibaddewo kati ebbanga ddene, abazannyi baakyo baatuuka ekiseera ne bamanya engeri gye bakizannyamu, amanyi kyayinza okukola, era ebbanga lyonna babadde bali comfortable nga tebamanyiyo kintu kiyinza banyeenya. Bajja kujja akugambe nti munnange nti omanyi ffe tugenda kukola bwe tuti, tugenda kukola bwe tuti, ngenda kukolera kino, ngenda kukola kino, akuweyo ne kyakuwaayo. Bangi nnyo bannabyabufuzi naddala ababaka ba paalamenti bwe mubadde nga mubalonda temuddamu kumulaba okuva lwe mumulonda n'agenda n'ala kasita akoma wano ne babala obululu bwe ng'ayiseemu ng'agenda tadda. Bw'atuuka eyo
ng'akola ki nga abeera mu ssente ze ng'alyanga bw'ayagala beeyisanga bwe baagala amateeka bagayisanga bwe baagala. Gwe Uganda mujjemu ekyetegereze nti amateeka agasinga obungi mubadde nga mugeekanga gatandise bakwata naye nga gye bagayisiza temumanya nayo temutegeera tebabawa budde bwa kumanya kintu ng'ekyo. Bagera ebula emyezi mitono nga bakomawo kolo batandika okuba abaziika ennyo mu mikolo gyonna buli we mumuyita ne bwe mba temumuyise nga wabaddeyo oba omukolo gunaabaawo fundraising eneebeerawo ajja kwolwo lwe bajjukira okusaalira mizikiti gyammwe n'abatali basiraamu basaala lwe bajjukira okusaba mu makanisa ag'enjawulo n'abasiraamu bagenda ne basaba mu misa era kwolwo awaayo buli lwe baleeta ekinaabirawo baba n'ababazigirira abantu baabwe ku byalo kwe bali abantu be bakozesa ng'ayamuzigirira nti omanyi ti ekkanisa y'egundi kakati bagenda kusonda kino ng'olwajja tie tuli mu kuzimbawo ekirwe nawulidde ekintu ekyo munnange wano yantuusizaako obubaka ne mbagamba nti kanze nange mbatikkire ettaffaali y'amabaati 100 olwo abajjukidde after 4 years ng'ali mu parliament abajjukira ng'ebulayo myezi addeyo asabe akomewo gye muli okubasaba. Ogwo gwe muzanyo bwe gutyo gubadde gutambula. Tuzze tuzibuka amaaso mpola ne tugamba nti generation yetu yite egamba ki nti twenunule. Bwe tugamba okwenunula nga kuli generation kitegeeza nti twamaze okuzuula nti biri kaakati tebikyatukolako. Yensonga lwaki omulamwa gwa People Power gusinga obukulu ebbanga eryasinga obunene lisinza obunene mu campaign libadde lyakuzibula bantu maaso na bwongo bwabwe kuddamu kubukwata babeere nga bebabwefugira ekyennaku nga wano wewali ekinyusi kya programu eno olwaleero njagala baganda bange mwenna nga bwe tuli ku mukutu n'abo bonna banasinkana vidiyo eno lwaki ku ssaawa eno entono twagala okwerabira omulamwa gwe tubaddeko ebbanga lyonna. Omulamwa gwaffe gwa kununula Uganda naye ate kati mu mbeera gye tulimu okusinziira nze ku byendaba ku social media tulinganga abagamba nti ogwo omulamwa si gwe tubaddeko abantu badde baagala bwagazi gukozesa era nze ndaba buli lwendaba omuntu akyuka essaawa ya leero nkulabanga abadde ayagala okukozesa obukozesa omulamwa guno okufunirako platform kwonoyogerera ebigambo byo ba abantu kuba nakutegeerya kuba nakulabira gusobola okutuukiriza ebigendererwa byo kitegeeza gwe tewategeera generational cause tewagitegeera. Lwaki? Kubanga buli yategeera generational cause ajja kukimanya nti tuyina kujjawo bantu bano abalikyamu ne system yaabwe enkyamu tulihabilitatinge tutereeze obuvunanyizibwa bwaffe obusooka bwe bw'okujjawo bano turectifying ensobi bajjajjaffe bakadde baffe gye baakola okuleeta bano abaliwo. Bwe tumala okubajjawo tugende ku mulamwa gwaffe ogw'okutuukiriza ekyo bajjajjaffe bali abaagoba abazungu abaasaba obwetwaze abalwanirira obwetwaze kye bataasobola kuggusa kutuukiriza. Oyo ye muntu gwe nsuubira nti ayinza okuba nga ye yategeera kiki ekiteekeddwa okuba nga kikolebwa. Bangi mummwe abasinga mwesimbyewo abate beesimbyewo muyina ekintu kati kyemukola ku social media. Buli omu atandise okola ttiimu nze ndi ttiimu gundi igundi tebamuwadde kaadi ya NUP gundi tebamuwadde kaadi ya NUP. Nabagamba nti ekibiina National Unity Platform kyakatujoyininga kubanga sifa abakijoyininga mukkirize mugaane. Ekibiina National Unity Platform kyakatujoyininga tekinnaba kuweza naffe myezi 3 bugenda kuba bugwagwa ffe abantu ababaddewo emyaka egikunukkiriza mu 3 ate ekintu ekyakatujoyininga mu lutalo lwe tulimu nga tetunnaweza nakyo myaka 3 okutusuula. Ekyo kibeera kitegeeza nti ffefe nnyini obwongo bwaffe bulina ekikyabulamu.
omulimu gwe tuliko tuba tetunnagutegeera. Bwe tuba tugutegedde mujjukire nti ffe twajja kwenunula. Omu ku mikwano gyange yajjanga ngamba naye jjaffe olabye otya ku kyokufuna ekibiina ky'ebyobufuzi nga tetumana bakulangirira National Unity Platform. Twadiscussinga for almost an hour. Ne mugamba nti ekibiina ky'ebyobufuzi kituufu okukifuna we tugenda kubanga tujja kwetaaga ekibiina ky'ebyobufuzi. Era kye twasaitinga kyali kimu nti singa tugenda bwe tutinga people power bagenda tuzoganyiza wali bafune ekyokwekwasa. We cited ensonga ya kabonero akawamu. Naye namugamba nti mu bintu ebimu bye tugenda okwambalagana nabyo ebizibu bye tulina okwambalagana nabyo bye tuteekeddwa okwetegekera. Namugamba nti emivuyo gy'olaba mu bibiina by'obufuzi gyonna nga bwe gibaddengawo kigenda kweyoola gigenda twekkatako. Obuzibu bwe tulina akabanga katono nnyo ate n'abantu baffe obwongo bwabwe tebunnazibuka kinene kutuuka containinga bivuyo gya byabufuzi. Lwaki betukompitinga nabo? Era najjanga nkyogera emabega wonna nti olwaleero people power mulabe wa buli muntu yenna abadde azannya ebyobufuzi oba abizanyira ku ludda ki oba abizanyira ku ludda ki. Ekyo kyo tetulina we tukyebalama. Buli muntu yenna abadde azannya ebyobufuzi abadde key player mu byobufuzi abadde mulabe wa people power era akyali mulabe wa people power. Kati people power bwe mala okwambala kooti ya National Unity Platform abalabe baffe balina okujja mu muzannyo gwe basinga okutegeera obulungi. Guli gwabalema kubanga bo baali bakizuula nti akwata abantu najjanga abeegayirira bannange mu nnyambe bw'amaliriza ogenda nga mumuwadde obululu naddira gana amaanyi ge mwamuwadde agamwe n'agafuula maanyi ge. Era kyova olaba nti abafukamira nga babasaba obululu within no time mwe mufukamira nga mugenda gye bali. Bino bye nannyonnyola mukwano gwange lumu ndimuleeta ku live ne tudiscussinga nga mwogera bwe tuli batufunye obudde lwakuba ennaku zino abeera busy. Naye twandibadde akunnyonnyola kye twayogera. Ne mugamba nti linda obuzibu obwo bugenda tutuukirira naye tulwanye tutya. Ne mugamba nti eddagala lyonna eririwo lyeri okujjukiza bannayuganda nti tulina struggle. Bwe tunaateeka struggle ahead of us tugenda kuba nga tutegeera kye tulimu. Nze nsekerera nnyo omuntu abaddengawo ng'ogamba nti okola byonna byokolera ekitundu nga gwe kyoyagala kiri ekintu kimu abantu bano bakusindike mu parliament. Ekitegeeza naawe tewategeera mulimu gwokyali ku nkola eri eya mwami Museveni. Nze kyova olaba nga Museveni muyita lumbugu. Osobola ogamba nti olumbugu oyagala dugoba mu nnimiro ng'osaawa lusaawe tosobola kulugjawo kubanga olumbugu terufa bino bigondi bya waggulu bikola bya kungulu. Olumbugu lufera mirandira era emirandira gimala ne gisibukira olumbugu ne lukomawo. Kati mwami Museveni yasiga systemu ye eyitibwa olumbugu. Yasiga systemu eno ey'okumalamu abantu ensa. Nabagamba nti yalemwa akalulu ka kinaana si lwakuba nti Museveni yali abaddewo mu byobufuzi bya Uganda ng'era alabwako. He had served as a Minister of Defense. Yali asavinzeeko nga Vice Chairman n'owakakiiko akategeka okulonda okwo okwaliwo mu kinaana. Naye yali tasobola kufuna bulwagezi. Lwaki? Abantu b'ebiseera ebyo, electorate y'ebiseera ebyo yali ekyayina ensa, balina integrity nga balonda obusobozi bw'omuntu. Ngera bakutunuulira ne bagamba ne osinziira ku ki? Mukkirize mugaane mwami Museveni at that time teyalina maka. Kati ng'omuntu atalina maka ne history ye etankanibwa kubanga yali etankanibwa by all means. Gundi oyo mpote yayogera nti Museveni yajja munonyi wa bubuddamu nga kituufu. Museveni n'olwaleero wadde amazeewo ebbanga abbye ettaka liyitiridde obungi teyajja na ttaka naye alina ettaka pitirivu olwaleero. Naye ne bw'omugamba nti Museveni njagala back tracing bajjajjaabo just bataano generations 3 zokka kale tonoonya bataano just generations 3 mwe baaziika bajjajjaawo wano mu Uganda talina waabayinza bajja.
kati abantu batunuliranga ebintu ebyo Museveni n'amanya nti when it comes to integrity chechimu kubyayisanga Uganda Pearl of Africa. Abantu abasinga balowooza Pearl of Africa bagiyitiranga ku weather na chichi na taka jimu. Nature y'abantu abaaliwo entegeera yaabwe compared to other regions mu Africa kyayisa Uganda Pearl of Africa, ekkula lya Africa. Kati Museveni n'amanya nti ekkula lya Africa bwe manjagala odijjawo ekimu ku bintu ebisinga obunene ekiri fundamental ye integrity jitte mu bantu. Ukola otya bafuula abaavu abasembayo, bafuula abasabirizi, bajje mu element y'okwagala okukola okumanya omuntu nti ateekeddwa okukola bye bakola byonna tebibajjamu nti kyeyagalire, just frustrating efforts z'abantu munsi yonna. It's on record. Abantu abakyasinze okuba ba entrepreneur abasinga obungi bali mu Uganda. Munsi yonna tewali abantu walala, because it is in Uganda wonosanga buli kantu omuntu asobola okukola, omuntu asobola okuyizaako. Nzijukira nga baka introducing bu straw obo banywesa soda, babu malango bunywesa soda, abantu ne babusuula, ne zireeta abantu abayiyanga nga bagenda ku kasasiro ne babulonda, n'abulukamu obuntu n'abugatagata n'abuluka n'akolamu bukateni. N'olwaleero musobola okugenda ne musanga bu salooni obumu n'obubalabala obufunda nga kateni zaabwe eziri mu mulyango za straw, bazikola mu straw. Kati ng'oggyeko okuba nti tuyina abakulembeze aba frustrating efforts z'abantu mu kukola, bannayuganda bakozi nnyo ekitenkanika, bo toyinza kusanga wantu walala. Ffe tubaddeko mu mawanga ag'enjawulo, tukozeko mu makampani ag'enjawulo, naye n'abakozesa ab'amawanga ago balina enjawulo nene nnyo between abakozi okuva mawanga amalala gonna mu Africa in comparison ku bakozi abava mu Uganda. Naye gye kiggweerayo efforts are always frustrated. Eri gye kiggweera Uganda, because you come out of your home nojja ku mawanga ogezeeko okunoonya otereezezza otya embeerayo, because enkulaakulana yonna omuntu agibala azza waka waabwe. Kati oli bwa frustratingira gyozza n'amaanyi go n'okukolako oyinza obutakulaba, gutuuka n'ekiseera nga byokola olinga atabiraba nogamba oba nze simanyi kyenkola, naye nga you're only frustrated by your leaders. Kati baganda bange njagala tuddeyo, bwe tuba twategeera ebintu bino byonna ne tugamba tuteekeddwa okugyawo ekintu kino, tujjewo Museveni, tujjewo ne system ye, tusobole okuzzaawo ekkula lyaffe. Muganda wange akyalo gwalowooza nti oyagala bwagazi kugenda mu parliament nga gy'ofuula ensonga, oba tewalaba kintu kino. Munnayuganda yenna osobola okuyamba Uganda nga tugenze mu parliament, osobola okuyamba Uganda obuzibu bwe tulimu nga tugenze mu parliament. Ebimu ku bizibu bya Uganda byeyina ye parliament eyitiridde obunene, ate nga nene naye nga terina kyekola. Abasinga obungi mu bamemba ba parliament bemulaba, they don't contribute nothing besides okukuba akalulu nga kazze. And always akalulu konna kakubwa kajjawo ki? Kakuba kajjawo ekyo bannayuganda kye baagala kaleete ekya Mwami Museveni ne ttiimu ye kyeyagala. Kati gwakaayanira ekyo oba tewategeera. Ekirala tugamba nti we have to liberate our country. After liberating it, the next step is rehabilitating it. Mu rehabilitation muyina okukimanya nti we have to weed out whatever we don't want, whatever we see as a burden to the country. Buli kye tulaba ng'ekizibu eri eggwanga tugenda kijjawo. Kati gwe bw'oŋŋamba nti you're disgruntled simply because you are not given a NUP card. Nogamba nti you're disgruntled kubanga gw'obadde owagira tebamuwadde. Majority of you people abateeka ebintu bino ku gundi ku social media naddala Facebook, you post gundi tebamuwadde kadi, gwe n'otandika okukijjanjawaza bagamba asaasira omunafu ya mukaabya. Gwe n'otandika okukijjanjawaza
I side with you. Bwana tagambye, why? What's your purpose? Gokolerani. Why do you want to make him so much disgruntled? To an extent inti atuko kwevu mecho. Gwawana esawa ya lero. Agamba nti ama mgondi utemumwade kalulu chinumye. Olondera uwe. Some of you have put your noses in matters that don't concern you at all. Toli wa constituency yo. Tomanyi na chiri ku ground mu constituency yo. But only because you've got a social media handle. Kusobola okutekera ekintu. Notandika kutambuza ekyo. This is a game eya mwami Museveni. Era gyabadde ayagala ebbanga lyonna atutambulizeeko. We should not help this man okuddamu okufuna olungubanguba. I told you, let us maintain our pace. Ekola ebintu natategeera. Olwaleero ebintu ebimu tuba tusaana kwegamba nsaba nnyo tukuleko mu bwongo tutandika okulaba nti at least tulinayo naffe kye tuyinza okukola. Omulabe waffe n'akyekanga. But all our efforts are getting frustrated by ourselves. Mumwe kumukisa alowooze nti tunafuye so that he gets surprised again. Naye ekintu kikolebwa mwene muvayo ne mutandika okukivumirira era bannange bakoze batya oleeta otya ono oleeta otya. At the end of that day mujjukire ffe tulina principles eziguidinga kwe tutambulira ze tutagenda kuvaako tetugenda zimenya. I told you Nope has just joined us. Tenaweza naffe emyezi 3 teginnawera. Eriko emivuyo emiyitirivu obungi. Naye nammwe ate gye mufudde a weak point to you. Lwaki mwagala okwenafuya? Mumunywerere ku kino kye tubadde tuliko olwaleero ndi ffe tugenda kununula ggwanga lyaffe era tugenda dinunula. Eggwanga tugenda kulinunula twagala tetwagala tulina okulinunula. Kati njagala mumbuulire bwe bakumma Nope card olwonge ebizibu bya Uganda biweddewo oba banaagikuwa nga bigenze. Bino bye bimu ku bintu bye tubadde tulina okusanga along the way tutambule nabyo. Let us learn how to handle such issues. Kize tekize. Gwe bw'oba ogamba nti oli wa National Unity Platform kitegeeza oli wa People Power. People Power ebadde egamba etya? Our main principle is to empower our people. Bano abalekeddwa bannabyabufuzi bebadde nga bafuule amadaala. Mujjukire nti bannabyabufuzi bajja bagamba b'amaanyi. Era bwe baategeera nti b'amaanyi ffe twazuula ekintu kimu nti amaanyi gaabwe gali mu bantu. Ffe ne tulumba abantu. Bwe bagenza okiraba nti amaanyi mu bantu gaweddeyo nga basigazza kaadi emu nti bajja kutuzannyira ku kyakuba nti wali we tugenda weetaaga political party. Nti we tugenda weetaaga political party. Ne bagamba nti katubatayize. Era mujjukire abamu ku bapropagandisi ba mwami Museveni baatugambanga mwina Kalisa oyo Anas Kalisa yagamba nti mwina okufuna omuzigo we mwepangisiza. Oyo yayogera muzigo. Goni n'atugamba tetulina UNEB center. Mau abo bonna bapropagandisi ba mwami Museveni ng'akatego kaabwe konna ke baali baagala kakututegeera mu bibiina byabwe. We come up with another alternative gye bali batasuubira. It was a surprise. And believe me, if Bobby Wine had said anything to you people, aba supporters iba social media, singa yali yakibagamba before, mwami Museveni yali akizibire kuwa kiri kipalama bandi badde bamutta kuolu. Yali ateekeddwa kizibire kubo. Naye bonna baalinda nga tebamanyi. And what made it a success is because it was kept a secret from you. You've not learned how to deal with a dictator. You've not learned at all. Buli omu anoonya kinaamu kyamula bwe naateekayo kino ng'abantu bawagira. Avoid such ezo gundi ze mukozesa motivational factors.
buli wono obe nangolowooza nti olina kubeera motivated by likes and viewership and comments. Believe me, byogenda okukola tebigenda kugasa. Ojja kutuuka ekiseera ng'onyumirwa, and that is the very reason comments zino ze mukola ne viewership gye muwa abantu yereetera abantu abamu okweyambulira ku zilive zaabwe. A person yandibadde n'ekintu kwegamba nti yandibadde ayinamu amagezi agasobola okubuulira abantu ebituufu. Singa atandika okugoberera ennyo comments ne likes, ekinaavaamu ajja kutandika okweyambula alowooze nti kyekinaabasanyusa kuba mugenda kukuba enduulu. Nze mbagamba baganda bange mwawulenga enduulu. Enduulu zirimu enjawulo. Waliwo ekanga omubbi nebaawo neyaniriza omugole. Kati gwe buli lw'ogiwulira n'olowooza nti owulidde bulizi nduulu gwe n'omala gagitwala bw'otyo. Always find out the message behind it. Nze mbagamba olwaleero abantu bonna batunuulidde National Unity Platform obukodyo bw'abannabyabufuzi oli ajja kutambuza ekigambo ekigamba nti ebintu ebiri bano tuli mu corruption, gundi ekibiina kijjudde corruption, naye nga mujjukire when it comes to corruption we are even led by a leader, a president of the country nga exhibit number ya corruption yava mu kubeera corrupt n'atuuka okufuuka ekizibiti kya corruption. Era nga bw'oba oyagala kufuna byakulabirako oyo gw'oteekeddwa okulabirako. Kati bwe tuvaayo essaawa ya leero batandise okudrowinga ekyo, nze nawulira dda waaliwo abakola ne bu audio gundi Henry gyebaleko kandidate wamwayiseemu atya nga ate teyasoma owaffe yasoma ne bamuggyako nti anti ffe twateekayo ssente biki. Ebyo byonna bintu bya kisiru abantu bye balina okubazanyira ku bwongo. Gwe ky'olina okumanya saasira busaasizi ggwanga weeriri okumanya nti ebyo bikyasobola okukozesebwa abantu gwe bawadde akasente nti kola akalanga ako. Ekyo kyokka kye wandibadde osaasiramu eggwanga lyo. Nga tonadda mu kulowooza lwaki banyimye ekkaadi eno. Nga tonadda mu kulowooza lwaki gundi tebamuwadde ekkaadi eyo. Sooka osaasire eggwanga eriri mu mbeera gye lirimu nga wakyasobola okufunikayo omuntu akwata obusente n'agamba nti agenda kukola ekintu okulemezaawo regimu mu buyinza. Saasira nnyo omukyala gwe mwawulira luli ku katambi ng'agamba mwana wa mwannyina nti mpa nini namba yo ffe tufunire abanaawa Museveni obululu. Eggwanga erikyalimu eyo embeera. Abo bantu bemuteekeddwa okusaasira. And I pity baganda bange mwenna bwe tuwangalira ku mawanga. Gwe munaba temunnaba kufuna mutima gusomesa bantu bali Uganda kintu kino kukitegeera. Ndi mwe mawanga gye muli temugenda kulonda bulonzi ssente mukola buddu. Bwe munaba temunnayiiya ngeri gye mukibasomesa mbakakasa mugenda kukola obuddu ebbanga lyonna. Mujja kukola obuddu okutuusa lwe munaabufiirako. Nabagamba kano ke kaseera tutandika okumanya yawula nnyo ekigambo ekiyitibwa amawulire. Amawulire sawa ya leero ate kati na kino mugenda kizuula oluvannyuma nti mwalaba kati UCC bwe yatandise okutambula okugamba nti ejja kulumba aba bloggers n'abaana abakozesa obugundi bu YouTube channels naki. Abantu abo bonna abasinga kati batandise okwegula eri gavumenti. Kyova olaba bangi baagala nnyo okufulumya amawulire ag'okulabisa National Unity Platform n'okusuula. Teba targetinga National Unity Platform but targetinga revolution. Onajja n'akuyita n'agamba mbwazze ku interviewinga n'agamba munnange nzeze ku interviewinga kiki ekibaddewo n'odduka mu kamera. Kamera ekola ebintu ebi era omulimu gw'abannamawulire bakola emirimu egi naye ku gyonna tebagikola mulundi gumu. Yaba ne target agamba nti ono ngenda musitula oba ngenda musuula. Kati gwe buli lwolaba kamera n'omala gajanguyira nga tozzeemu mabega kulowooza kigendererwa ki ekiri emabega wa kamera eno. Ono agireesa alina kigendererwa ki gyendi. Bw'oba tokigoberera ogenda kumala nga gwogera buli kyosanze.
abaganda tulina olugero olugamba bakuseerera mu katale n'oyombesa ekkubo. Nina kagondi ke nalabye nga baganda bange bayimbi ekyennaku ninamu n'omu mukwano gwange nga ono omuvubuka akola ku CBS Saimo comedian ku BBS aba interviewinga babadde Victor Kamenyo Walukagga n'omulala simumanyi naye mpulidde baba muyita Jackster nga gondi abagamba aba interviewinga lwaki baba myekadi. Njagala bagamba ekintu kimu bwe bagenza okunnyonnyola ebintu bye basinziddeko oyo omwoyo Jackster simanya Jackster erinnya libamwise agambye nti baba myekadi nga tebafuddeeyo n'omuvubuka gwe bawadde talina ssente. Nemtunulira omuntu ono nengamba ono yategeera amakulu ga struggle gye tulimu bw'abanga akulembeza kya ssente tebalina tutumu tebamanyise naye kati ffe twali tukozesa tutumu lyaffe mbakakasa olwaleero nkikoze intentionally sitawanye nagenda ku YouTube kunoonya linnya lye kubanga oba oliawo nandirabye oluyimba lwe naye n'essaawa ya leero wenjogerera bino Jackster mulabye kwolwo nsose mulaba kwako ka interview simanyi byayimba. So if he thinks he's popular then aba yerimba, he has to think twice. Nekirala, these people should know their popularity egwa luddawa era nayo mwawule obuwagizi bwe muyina mu kuyimba n'obumanyifu bwe muyina mu kuyimba mubwawulire ddala nnyo ku balonzi b'ebitundu bye mwagala okukiikirira kubanga gojja kulowooza nti omanyi oyimbye nnyera abantu bakumanyi. Surprisingly ono Jackster nze simumanyi kati gw'obadde olowooza nti buli muntu ali akumanyi simanyi na luyimba lwe yali ayimbye. Main principle ya people power eri bweti era nze wemba saasirira mu abaddukira mu mawulire nga bakumye kadi ya Nuupu emitendera egyateekebwawo okusunsula giyina omutendera gumu ogusembayo okuba omukulu nti in the end we shall go back to the people because ago ge maanyi g'abantu era ge galina okuba amaanyi g'abannabyabufuzi. If you want to tell us that some people are buying their way to that card, Nuupu card, good enough, they can get that card, but they cannot get to the people. All you needed to do is to go down to your people, appeal to the people, because these are the ones to determine who is to be their representative. So, okujjako nga naawe obadde teweekakasa kyoli nga tokyekakasa naye omuntu alina obuwagizi nga bwekakasa ng'era n'abantu obadde obakolera nga si bino ebyekinyumu ebyokugamba nti wazze ku luno olw'okubanga oyagala opportunity yakuyitawo wabadde oyagala kubukira kigali kya people power ngoloza kye kinaakuyisaawo buyisa. Bw'obanga abantu bakufiiringa ku ground naawe wennyini oba okimanyi era oba weefiiringa. Go back to your people. Bo bajja kusalawo. Eno process y'ebyobufuzi eteekeddwa okuba fulfilled kuba ekibiina kirina okujjuza emitendera gyakyo. Kiteekeddwa okujjuza emitendera gyakyo nti kirina okuleeta ababaka bekino fronting nti be bano ng'ababaka baakyo. Naye yo people power esigalawo ng'egamba nti ffe tukyalina eddoboozi lyaffe ligamba nti tugenda kwenunula. Ffe tugenda kwenunula. Ekyo kye muba muddamu mujjukire. Kati okumma obummi kadi n'ofubutukirawo emisinde n'otandika okwagala okuyuzayuza struggle.
Don't even think nti muba mulumya bali abali ku gundi ku secretariat. Temulumya Bobi Wine. Kubanga eno struggle si ya Bobi Wine. Eno struggle yaffe bana Uganda abagala okwenunula bagala okujja mu mbeera embi. Era njagala obajjukiza mwenna amanyi mugateeke mu nga bw'oyagala gonna gateekemu. Naye mujjukire nti Uganda bw'emala okwenunula egenda kweddaabulula. Mu kweddaabulula lowooza emirundi ebiri ku constituency gye weesimbyemu olabo batugyetaaga. Naye tetubakaayanya kubanga tetuyinza kweddaabulula nga tetunaba kola ki kununula bitundu ebyo byennyini. What you're doing here, go there, onunule ekitundu ekyo okireete tukigatte, then tulabe tutematema tutyaka ekiyeggwanga ng'ebitundu byonna bimaze okutudda mu ngalo. Gwayagala enkyukakyuka nga bakumye kaadi ekyamagezi kye wandibadde okola kwe kugamba nti finga people power tulwana nga bannayuganda nga tiimu emu, tuwangula nga tiimu emu, ne bwe kuba kutukuba tukubwa nga tiimu emu. Let us always speak the same language. Tugata amaanyi gaffe tugende ku ground tugambe nti atumobilize nga abantu baffe mu kifo ky'okubatematemamu, mu kifo ky'okufubutuka. Era nze buli muntu yenna yali afubutuse n'abavaamu ebigambo ebibagamba nti mwawukana ku mugendo. I just seal my assumption nti temwabeerako naffe from day one. Mwali mwagala tukozesa bukozesa nga bannammwe abakulembedde ababaddeyo be twagala okujjawo bwe babadde bakola nabo tukizudde kati tebabadde nga naffe ebbanga lyonna beefuula bwefuuza abali naffe naye nga tebali naffe. So mu mbeera yonna baganda baffe njagala mutegeere ekintu ekyo bwe mwamwapiiringa ku gundi kumugenda mu kamera lowooza kamera eno egenda kunsitula egenda kunsuula. Ekyo beeranga nakyo ebbanga lyo lyonna ensitula oba ensuula. Baganda bange mwabawagirira ku social media nga nange bwendi kyekiseera mufune ekyokuyiga. Kati njogera ku buli muntu abadde apostinga ndi disgruntled lwaki gundi tebamuwadde, lwaki tebawadde gundi, lwaki tebawadde gundi. Waliwo ngambye Jack Star is a TV presenter, he works with BBS. Kati akola ki ku BBS? Simanyi na byakola. I'm very sorry. Kati mwe muzembade muhita na muyimbi. Kati anyway, Uganda bwetyo bweri. Njagala abaganda bange mmwe abali ku social media bwe tuli ffenna mu family emu. Kino kyekiseera tufune ekyokuyiga ekitugamba nti obuvunaanyizibwa bw'okununula Uganda oba obwekwenunula buli mu mikono gyaffe ffeffe nnyini ffe tuteekeddwa okukyekolera. Bw'onootuula eno eka n'olowooza ogenda kusinziira ku by'onooyagala bikolebwa eri, njagala gundi kadi akamyufu ka Nuupu kakuwa ekyokuyiga kw'oba otandikira. By'oyagala tebigenda kukolebwa ng'otuma butumi. Kati mwena abawooza nti am disgruntled lwaki gundi tebamuwadde, lwaki bamumye, lwaki gundi tebamuwadde ate mbadde nze mpagira ono. Funa ekyokuyiga nti buli lw'onoowagirira ku social media you matter less. Mwawule ebintu ebi. Theoretical life experience ne practical. It is always the practical that matters. Mwontunuulire Mwami Museveni olwaleero n'abantu be bonna. Mwami Museveni bayina ensi gye bamanyi, gye basuubira gye bandibadde balimu, gye bandirowoozeza nti osanga oli awo Uganda bwe yandibadde nabo bwe bandikyagadde. But when it comes to application of issues bali mu ndala. Bali mu nsi ndala.
bakera ne batuula ne bakola amateeka nga bakola assumptions okusinzira ku nsi gye basuubira so nga ate ku ground bali mu nsi ndala. Ekyokulabirako kitono nnyo. Budget ya Uganda efuluma nga ekitundutundu ekisinga obunene kigenda kugibwa mu misolo. Naye obabuuza abantu ab'okusoloozaamu omusolo bo olowoozezza ku taxi base y'obwe yenkana nene esobola okufacilitating ekyo oba nafu ntono ekifundikira bwe bakizuula nti ntono nnyo tesobola kwe kuddira emisolo ne bagihikinga ne bagigezza. Omusolo gwandibadde guweebwa nga guweebwa abantu abalina obusobozi obuwa omusolo abantu 100 bajjawo abantu 98 ne balekawo abalemeddeko mu bugubi ate ng'ebiseera ebisinga n'abalemeddeko mu obwo obugubi kiva mu butabala. Kubana kibagamba nti omusuubuzi w'e Uganda ayingira obusuubuzi nga omubuuza gye buggweredde akubalire oli bw'aba taliimu mukono gw'abaana ababbi b'omu gavumenti nga busuubuzi ali genuine nga naye nnyini taliimu mize mikyamu gy'akola gy'asuubula. Batono nnyo asobola okugamba nti nnyingiza bwe nti nfuna bwe nti era nsaasaanya bwe nti. Wabula abamu mu bintu bye baakuŋŋaanya bw'aba alina eno asobola okukwata bizinensi eno ng'eno eri egisapootinga ajjamu eri n'ateeka muno n'ajja eno n'atunda aseti n'aleeta n'azza mu ssente nga byasuubula. Ekyokulabirako nze ntera nnyo okukozesa konteyina lwaki nti abantu abajja eno mu mbeera gye ndimu basuubulira mu makonteyina. Omusajja akwata emitwalo gya $6 n'agiteeka mu konteyina n'etambula n'atuuka ne bamugamba nti emitwalo 6 gitadde mu konteyina nti naye kati omusolo twetaaga emitwalo 3 n'agyewola n'agiteeka mu konteyina n'agitikkula n'asooka anoonyako emitwalo 3 nga n'ekitundu azzeeyo eri abamuwula okusasula omusolo. N'atandika okutunda ebintu. By the time wamalirayo emitwalo 3 n'ekitundu okusasula ab'omusolo kulimu gw'abadde alina mu konteyina aba aweddemu. Ebintu ebisigadde ekinene nnyo nga ne bw'anaaba bitunza atya asobola bifa ekingamu emitwalo 4 n'ekitundu. Kyokka yateekamu 6 omutwalo gumu n'ekitundu tagulabako gugenze. Naye nga ye mwami Museveni giri 3 ekitundu yagikwata dda. 3 yawaddeyo ku musolo ye yagikwata dda talina kyamenyeka n'amulinda ku mulundi omulala. Kyakola n'agenda mu banka ne yeewola. Abasinga ne bagenda mu bamanerenda n'atunda kyayina n'addamu n'akomawo wano e Japan n'emitwalo gya $6 eradde mwakola konteyina efaanana n'eri. N'addayo mu eyo system kati buli mu lusuubula lwasuubula ajja asuula omutwalo gumu n'ekitundu nga bw'agenda bwe yejjako ebintu ebirala bw'ayongera amabanja amalala agenda okikola emirundi atambula emirundi 5 agenda okugira ati nga takyasobola. Ennyumba bagitutte kino bakitwala kiri kigenze konteyina emulemeddeyo okuwuga omulundi naye nga bo bano bamuggyako omusolo. Kyova olaba nateekawo ssente zange nga seesise namu ne mbagamba nti njagala ogende on record from 96 ogende otandikira Wanaddunga otambula otuuke ku rawundi y'Ekibuye ekatwe wansi onoonye abasuubuzi abaaliwo ab'amaanyi mu 96 between 96 ne 2002 abaaliwo ab'amaanyi bw'owezaako abasuubuzi 10 nga kwe bali bakyaliko ku street okubakola odde kubona tekuliko ayinza kugamba nti ababbi bannyingirira mu dduuka. Bonna gavumenti yatwala ssente. Bonna gavumenti yatwala ssente ezibatwalako etya misolo. Abo ne bavaawo kati twafundikira nti balina kuddira musolo gwandibadde gusasulwa abantu 10 ne bagubikiko omuntu omu. Ffe ono tugula emmotoka used vehicles kubanga ze zisinga zitutunda e Uganda. Naye otwala emmotoka gy'oguze wano $5 otuuka e Uganda ng'okogisasula omusolo baagala $5 million, $3 million, $18 2. Naye nga wagiguze $10,000 ebi. Bino bye bintu bye tulwanyisa bye tugamba nti bye tulina okujjawo. Gwatannategeera kintu ekyo obwongo bwo bukyakubaliza nti nange kansembere wali.
nange kansembere ngende ninane bana abantu. My dear, olugendo olulala lwetulimu, we deserve more than that. Lwaki si lwakuba nti abantu abali mu ggwanga tebategeera, naye lwakuba abakulembeze ekyo kye baagala okutufuula. Kati kiri erifu okukkiriza tubayambeko tuukiriza ekintu ekyo nti tuli bagwagwa, oba okulwana tugambe nti we can stand on our own, netwogerera ebizibu byaffe. Essubi muliteeka nnyo mu bantu abalala okubakolera omulimu ogwo. Bino bye bivaayo buli lwotuma omuntu. Kati gwa wagirira ennyo ebweru, awagirira Ebungereza, awagirira mu Amerika, awagirira Germany, awagirira wonna woosinziira nga gy'owagirira ng'olowooza gy'ogenda okukolera enkyukakyuka e Uganda. Tunuulira akalulu ka Nuupu kadi nga bwe zaaba disappointing, okimanye nti ekyo tekijja kusoboka. Era okwate emigugu gyo tugende e Uganda. Uganda tujja ginunula nga tuli Uganda, so singa tuli ku masimu. Tojja ginunula ng'oli ku ssimu, tuddeeka tugende tununule eggwanga lyaffe. Mbasaba baganda bange ekyo mukitegeere. Tulina okuba nti ebbanga lyaffe lyonna tutambula tujjukira nti omulamwa gwe tuliko gwa kununula Uganda. Abagenda okununula Uganda be bannayuganda abantu ba wansi, including you and me. Teriyo balala. Bano bemulaba bamusibatayi. Bemulaba bamusibatayi. Omulimu guno tebagenda kugukola. Lwaki bebali party y'ekizibu kya Uganda. Enteekateeka be baagikola. Mbasaba tuseetule ebigere, tuddeeka tugende twenunulire eggwanga lyaffe. Abayina essuubi mu international community nabagamba eyeeye ejja tujoyininga nga twerwanyeko. Bwe tunaamala okwerwanako abo bajja tujoyininga because bo ba opportunities babuukira etokota. Obwo bwe bubaka bwe mbadde njagala ennyo mubutegeere okuva mu National Unity Platform ne People Power. Okutwaliza awamu bwe bubaka bw'ekisinde ky'abanonozi. Temunnyikira nnyo mu electoral politics kubanga ogwo muzannyo gwa Mwami Museveni aguzannye ebbanga lyonna. Yagwa omulundi ogwo mu kinaana n'afuna ekyokuyiga kwatambulidde ebbanga lyonna azaaguzannya. Katemba yenna gwakoze mu Uganda n'okugittata n'otuukaawo yamastaringa omuzannyo ogwo. Wabula ekintu kiri kimu era kye yamastaringa Museveni era akyekakasa nti revolution yo tasobola giwangula. When people revolt, ne bagatta obwongo bwabwe, ne bagatta buli kimu, ne bagamba nti ekimala kimala. Teriyo kyakulwanyisa kisobola kuba malawo. Mu byekulwanyisa ebyakoleddwako nga kisobola okukikola ye nuclear. Naye ekirungi kya nuclear bw'omudropinga ku bantu engeri gy'otofuna osobola isolatinga. Kati mu Uganda tasobola mudropinga, mu Uganda yena survivinga. Kitegeeza o generation ebeweddewo yonna naye nga mwagendedde Katonda aleeta abantu balala. Era kye nabagamba nti bwe muba mwagala okuresistinga tiyaggaasi w'Abannayuganda, abapoliisi b'e Uganda, temwebonyaabonya, just close the gap. Mu kifo ky'okubadduka mugende ewala mubabeeremu bwe muti. Either they will stop unleashing tear gas kubanga nabajja kuba abakolako ekizibu kyekimu. And you know the repercussion. Naye buli lwe mubadduka ne mugenda omuwawaaza ekasuka tear gas mmwe gye muli
so singa mubeera we bali bwe pa. That is why since Museveni came in with a revolution, it is the very game that we have to give him back. Yajimanyi bulungi nti tasobola gisimatuka. Kati temukkiriza basiriwaliza mu bino electropolitics talk. Temukkiriza basiriwalizaayo. Era singa kiba kisobose tunyweza okunyekeza ekigambo ky'okwenunula mu bantu, tuleke bannabyabufuzi bazanye ekyebyobufuzi bwabwe, kubanga nabo bye bamu ku bintu bye tuteekeddwa okununula. Omulamwa guli mu kwenunula, omulamwa guli mu kukuŋŋaanya bannayuganda ku kozi gye tuliko. Kati gwe ataakitegeera, buli gwe munaalaba akaayana nti nze banyimye ekkaadi, mumanye nti yotategeeranga mulamwa gwe tuliko. Wabula naye abadde opportunity singa bali bwe bajja. Kino kintwala ku video endala gye ndabye, a disturbing video. Nze nine ennaku nyingi nnyo ku baana bagamba nzaalibwa omukyala wa Mbogo. Ate batugamba mu Buganda nti ebuko teva muto, buli avaayo ebukojja teva muto, buli avaayo bw'ataba nnyoko abakojjaawo. Kati buli lwendaba erinnya nga likwata mu kika kya Mbogo, nendirengera mivuyo nfuna okwennyamira. Nina video gye ndabye eya Bugembe gwe muyita Buchaman. Ng'ali ku Monero Giant akuba. Lwaki yeeyita ghetto president? Kyannako nti ebintu bino tuzenga tubigamba abantu, naye okutegeera kwabwe kutono ba obubaka bubatuukako kikeerezo oba tebubatuukirako ddala Katonda yamanyi. Abakyajjukira abaaliwo abantu abakulu basobola otujjukiza engeri abavubuka ab'obote bye bayitanga aba youth gye beeyisangamu, abakulembeze ba youth engeri gye beeyisangamu ku bitundu kwe baabeeranga. Naye mbakakasa batono nnyo aba youth, batono nnyo. If there are any bwoyinza okubasanga gwosobola otusongerako nti wuno ng'akyatambula mu Uganda. Kati abantu nga Buchaman ng'emabegako naye twamulaba bamuyoola bamukuba kabangali. Bw'obanga ekyo ekyokulabirako tewakifuna mu nnaku ntono nnyo, myezi mitono, n'obanga this time you're caught on camera ng'oli mu kuharasinga muno simply because you think you have the president's backup. Mukama akusaasire. Mukama akusaasire. Lwaki? Ekyennaku nti nze simanyi nnyo bigambo bivuma. I can only advise and at least hope to throw some light on the future. Nze siri mulaguzi naye neeyambisa nnyo ekyo ekiba kibaddewo
nentwala kyensuubira okuba nti kijja kubaawo. Ebintu bino bye mukola bisigala ku record. Gonna days nga omuntu akola ekintu ng'ojja kufuna w'okyegaanira. Guno omulembe gwe tulimu kyokola kyonna kisigalawo, and people will always refer to it. Nabagamba ebintu bye mukola essaawa ya leero biwundu ebiri fresh bye muteeka ku bantu mu kaseera akasembayo nga bagenda basemberera breakfruit. Breakfruit ali luddawa kwe kwenunula. Believe me, abantu nga bamaliriza okwenunula bwe pa mutyanya akaseera kali bano kebagamba nti bagenda ku setting up a commission of truth and reconciliation. Ako baba tebanaka setting akali official, waliwo akali nakyo akabeerawo ng'abantu bennyini nnyini bebakeekolamu. This time around akabe tekabeera ka truth and reconciliation, akabe kabeera ka justice and reconciliation. Era katambulira ku principle eya Hammurabi. Abaasoma ku history mujjukira Hammurabi's law, an eye for an eye. So muganda waffe y'okojja wange Bugembe Buchaman ne banno bwe mutambula mubeere bajjukira nti ebyo bye mukola mugenda kusisinkana nabyo mu bbanga eritakyaweza mwaka. Mu bbanga eritakyaweza mwaka mugenda kuba musisinkanye nabyo. Okujjako nabagamba omuntu anaawona akakiiko ako alina ekintu eki alina kufanga akakiiko ako tekanatandika mirimu gyako. Naye ba agenti b'akakiiko ako basaasaanidde ensi yonna. Ekyo kye mulina okumanya. You will not have anywhere to hide. There is no place osobola okwekweka. Bangi ababikola ne ku mitendera emirala. Ekyo kikulaga obunafu bwa system gye tutambuliramu eyo by'obufuzi oba obukulembeze bwe tulina. Because all these are doing a replication ez'abakulembeze ab'okuntiko. Kati yono baba yasobodde okuba MP ate ye Sam Kuteesa yattidde ddala. And it is not only Sam Kuteesa, n'abalabaze bakikola. What did they do? After killing that man gwe mwalabye nga awa obujulizi. And by the way, kino ekintu kirungi nnyo. Omusajja yabadde essawa ze ezisigaddeyo entono ku bulamu bw'ensi eno. Katonda yamusobozesezza okufuna bw'apaasinga information n'okulaga obuvunaanyizibwa bw'abaani abamusse. Oboolyawo yandifudde n'agenda bugenzi. Essubi liri luddawa. Essubi lidde eri mu abaagala enkyukakyuka. Njagala bakakasa nti gavumenti zonna ezize zivaako mu Uganda mu kiseera we yeewulirira okuba n'amaanyi agasinga okuba amayitirivu weeviirako. Tewaliwo gye baali baggyeko ng'obukulembeze bukooye. Amagye bagaleeta bagatambuza gakola buli kye gakola. Naye njagala bakakasa nti teriyo gavumenti ya Uganda gye baali baggyeko ng'amagye gaayo gaakyadde kigaali tegaliiwo. I want to refer to other countries, but all I can tell you,
is what has been happening in Uganda since independence. Tetulinayo government yali evuddeko mirembe. Naye tekuliko government n'emu gye bali bagyeko nga amagye gayo tegaliiwo. So if you think bino bigenda bakolera intimidation, egenda bakolera killing, and believe me or not, you cannot kill those that you are not permitted to kill. Oyo Katonda gwe yatonda nga waakuttibwa mwami Museveni n'amagye ge, ne bw'oneekwekawa era ojja kuttibwa Museveni n'amagye ge. Naye gwe yatonda nga si waakuttibwa abo, believe me, ojja kusigalawo. Kino kye kiseera munyweze bunyweza okukkiriza kwammwe eri Katonda nti yalina amaanyi ku ani agenda n'ani asigala. Bwe munaanyweza ekyo mugenda kukiraba nga ekisigalidde kyammwe kutambula butambuzi, kubanga conditions zonna ezinunula Uganda mu bannayuganda zaatuuka dda. Eki kyababulamu kutegeera Katonda. Mbageraageranya n'ebisolo abamanyi obusiraamu, ebisolo ebyo babiyita Maajuja ne Ajuja, era kiwanuuzibwa nti birabika bye baasibira, bye baazingiza mu Bermuda Triangle bina magnetic energy esobola okubuza ekintu kyonna ekiba kiyiseewo within that area mu bwengulu obwa Bermuda Triangle. Ebisolo ebyo Katonda yabireeta nga bisobola okulya ne bisaanyaawo ensi. Naye ebisolo ebyo Katonda yateekawo, yaddira omusajja ne babizingiza n'abizingiriza mu kitundu ekyo. Kati bye baakozesa, materials ze baakozesa okuzibizingiriza awo, zibirya buli lunaku nga zigamba katubirye tugende tumale okuyitawo tuwagoze tugende tutte ensi. Wabula batugamba mu Busiraamu nti bwe zigamba bwe zirya ne zirya olunaku olwo ne luziba, negamba nti kati tujja kutandikira awo enkya. By the time webiddira enkeera bisanga ate kye byalidde kizeewo. Naye batugamba nti ekintu kiri kimu ekibiganye okuba nti bigguka, era bwe binaategeera ekintu ekyo ne bikikola bijja kugguka. Ekintu kitono nnyo. Ebisolo bino bwe birya bigamba bikozesa maanyi gaabyo n'amagezi gaabyo, kabirye bimale okugjawo ekisenge kino bijje bitutuukeko bitusobola otulya bitumalewo. Ne byerabira okugamba akagambo nti insha Allah Katonda bw'anaaba ayagadde. Wabula byo birowooza bye bisalawo. Kati olunaku lwe binaategeera nti obusobozi bwaffe n'okwagala kwaffe tekuyinza kusupasidinga kwa Katonda, lwe binaayogera ekigambo nti Mukama bw'anaaba ayagadde, enkeera bijja kujja nga Katonda ke byaliddeko tekazzeewo era bisobola okulya bituukirize okumalawo ekisenge ekyo. Naffe mu revolution njagala kubajjukiza nti tukkirize nti Katonda yalina obufuzi bwa buli kintu. Nga mukyatya Museveni mukimanye nti ne Museveni Katonda yamuwa obusobozi n'okuba nti akyasobola okussa omukka gwassa, era yamuwa obusobozi obulagira nti oyo afe n'afa. Olunaku lwanaabumuggyako, believe me, era ajja kusitula omulala, kubanga Katonda yasitula era yakkakkanya. Mbaza batunywerere ekigambo kimu nti Mukama Katonda ajja kuba mubeezi waffe ebbanga lyonna singa tunakkiriza nti ye mubeezi waffe. Tuleme kutya, teriyo muntu mulala alina buyinza ku bulamu bwa muntu okuggyako Katonda. Abasigadde bonna gaba just makubo okufa kwe kuyita okututuukako, naye nga tebalina kye bali ewali Katonda.
omuntu omulala era naye kyanaku nti era avamu erinnya lyalina kale simanyi bulungi naye erinnya lyalina era naye liva mu bamaama bange omukyala Ruth Nankabirwa nina naye ka audio ke nawulidde ng'agamba abantu yaako oyo nnyinza n'okukapuleyinga wano ndowooza kuba njagala okumureactingako nga muwulira mukyala Ruth Nankabirwa mukyala Ruth Nankabirwa ne airport twetegekera mafuta omwana wa Amos Kakuta bwe muba mulowooza nti asobola okutta obuyinza abuwa omuntu gw'ataliiko kifuba nga ettondo ly'otufuta terinava mu ttaka kabateereko recordinga bulungi okabateereko omwana wa Amos Kakuta gwe bayita Yoweri Museveni obanga mulowooza nti agenda kukuteera oyiro oyo eyamutwalidde n'okugende wa Magufuli mu COVID muno asayininge endagaano mu COVID muno n'agenda asayininge endagaano mu 2021 agenda kuwaayo bwati awe besije Bobi Wine mukisha muntu bane tuve mbyosa je muswala abavubuka teri abagoba enane bali aba bagamba pipopa banoonya bifo kugenda mu parliament bwe banagenda mu parliament batandika kufuna musaala gwa mu parliament oba afuuse minisita oba tafuuse yagenze buki mu parliament naye sisitimu yaabwe yeero anaatula mu parliament n'agende wa Yoweri Kaguta gw'abadde akuba amagye amavundu amusabe amasanyalaze tegamba ate naddala ffe abakafuna constituency empya saidi eri n'abagambye nga muntwalirayo kyesitegeere nga mugamuzeeyi weebala okunwanira mu kabineti etufuna constituency empya naye omanyi ebintu bino omanyi abantu bazibu muzeeyi nange owaffe fulaga beyala tebyatambula bulungi olipootinga ebyo tebyatambula okusooka byonna njagala gamba maama wange ono nti agamalala ne arrogance abantu gye bakozesa si yasoose ekyo ekirwadde kikwatira ddala abantu bonna abali mu buyinza obwongo bwabwe bwerabira mangu gye baava okufuuka kye bali bw'amala okutuuka nga yeerabira nti yali abaddeko wali n'atamanya nti okusirituka okudda obuzzi gy'ava gye yali lutemya lwa liiso muzimbye enguudo and I don't think any government esobola okwenyumiriza mu bintu ng'ebyo nzimbye enguudo ku sente zaani kubanga it's not Museveni selling part of his property n'atuzimbira enguudo ali ku sente zeyewola ku migongo gy'abannayuganda ali ku sente bannayuganda ze bamuwa umusolo so bw'ojja n'ogamba abantu tuzimbye enguudo lwakuba nti guno omulembe gwa Museveni teguzimba luguudo luli permanent naye oluguudo oluli permanent what do you expect nti you have to live mpaka lwe lunaggwawo oba muteekateeka zisitula mugende nazo kwezo zennyini kwe muzimbye kwe babayisa
bw'oba ofunye omukisa oguyitawo. Ekyennyamiza ndi balina abantu be babeeramu n'akuba endulu n'akuba engalo ne baseka ng'ayogedde ekintu. Neebulayo olw'okuba bano abantu balowoolezamu kamusanyuse asobole okumpa sente, because that is all they can do. Right now kye basobola okwofalinga is to come to you n'ayogera gye muli nga musuubira nti bwe munaasanyuka ne mulaga nti musanyuse ajja bbawa kyabawadde. Batono nnyo abababuulira namuga nti no byoyogera munnange bya kijega. Zino enseko z'oseka oseka magye mu lukufu tumolo ojja kusisinkanibwa ng'okaaba nkaabe. Ng'ezaali enseko okaabawo maziga. Omwana wa Amosi tasobola kulekera abantu. Little did Obote know nti of all people a force from Museveni can run him out of Uganda. Era mu bantu Obote be yafa anyuma. Yanyuma nnyo Museveni. Yamala kulaba nga agenda kumugirako ddala mu buyinza nga kitegedde nti kati kikyadda. Nze njala bakakasa ekintu kimu. Bannayuganda bwe mwebeereramu. Bano abantu balinganga bw'olaba oluubi lw'amata oba empolwa ey'obuugi. Bw'ogijjako bw'oti ekiri munda tekifaanana nga bwe kiri. So omuwendo gw'abantu abatufuŋŋamyeko mutono nnyo compared ku ffe. Ate ffe tubafuula ekyo kye bali, ffe maanyi gaabwe. I don't think nti omukyalo oyo yabadde ayogerera abaliwo yabasinga okutegeera. It's just an opportunity gye yafuna n'abeera nti abasukulumyeko mu buyinza mu ggwanga mu kiseera kino. Naye obuyinza twambala bwambale bulinga lugoye. Olwaleero nyambadde t-shirt eno. Bwe njeyambula n'enzizaako enzirugavu ekifaananyi kyange oyinza okyerabira nga njambadde. N'obuyinza bwe buli. Babwambalako biseera. Era ekyo ekiseera Katonda kyakusobozesezza okubwambala. Mbasaba tutambule. Ku mulundi guno tutegeere kiki kye twetaaga okukola. Ebyo byonna tubadde nga tutakola ebbanga lyonna. Buli kye tubadde tutakola, gwe buli ky'omanyi nti kino mbadde sikikola. Gwe Munnayuganda ali gy'oli. Weebuuze. Ebbanga lyonna tubadde nga tugenda mu kununula Uganda, nga tugamba tugenda ginunula nga tuyita mu kukuba akalulu. Kiki gwe ky'obadde okola? Kiki ky'obadde tokola? Tosobola kutuula wuwo n'otogenda kukuba kalulu n'olowooza nti akalulu onookawangula oba onoofuna ekyo ky'owulira ky'oyagala mu kalulu ng'osuubira banno be balina okukikukolera. Olwaleero nga tukozeseza experience ey'emirundi giri 5 nga Mwami Museveni ategeka okulonda. Twalina okulonda mu 96, okulonda mu 2001, okulonda mu 2006, okulonda mu 2011 ne 2016. Toyinza kuŋŋamba nti mu egyo emirundi 5 gye tukoze ekintu kimu emirundi egiddiriŋŋanwa toggyeemu kyakuyiga. Nze nsobola okusharinga naawe ekyokuyiga ekyange kyenzije mu kino. Ekyokuyiga ekyange kigamba nti Mwami Museveni kati guno omuzannyo gw'ebyokulonda agumanyi bulungi. Yagwoteega n'amanya we guyinza okumukubira yonna n'ayisaayo enkomera. Yakimanya nti ayina okubanga olukiiko olusalawo ku bigenda oba oluteekateeka ebyokulonda n'ebinaalangirira ebiva mu kulonda ateekeddwa okubaako n'amaanyi. Yayita mu ssemateeka eyo palamenti gye mulaba gye yakozesa ne bateeka ennongoosereza emuwa obuyinza obulonda obulonza abantu bagenda okuteekawo ku kakiiko ako.
ekiba kitegeeza abantu bano tebakola application, abantu bano tebeesimbawo, wabula ye Museveni yasiima n'agamba kati ndeese ggwe ogenda kunkolera kino na kino. Eno ku display n'abalaga nti waliwo olukiiko naye teruli independent. Chobola ye disguised dictator. Tavaayo butereevu kubeera dictator. Asigale eno yekweka mu democracy. Olukiiko nga ne baluba lunayera kye lunaakola lwagala kuteekawo nnongoosereza lwebuuza ku ye kitegeeza teruli independent. Era ensonga lwaki olaba nti abaluliko bali aroga nti onundo power nga alina interest mu byabasalawo ate yabawo omulimu. Aho tulina okulowooza emirundi ebiri ku biki ebijja okuvaayo. Naye ne tugamba tukinogera eddagala. Eddagala liri ki? Eddagala liri nti tugenda ffe tuli ku kyamulamwa gwa ggwanga gwa generation yaffe. It's a generational call. Ne tugamba nti eno tekyali kulonda bulonzi nga bwe tugenda, but it is a mission of liberty. Mission of liberty is settling for only one thing, and that is victory. Kati kye tusazeewo kiri ekintu kimu nti bannayuganda bwe tuba twagala kwenunula, we need to take part, every one of us. Kiki kyobadde tokola luli? Abawangaalira ebweru musigadde nga waka, musigadde nga mawanga gye muwangaalira nga mmwe bino mubirabira tulinda kulaba violence ebyadde ng'ebeerawo, because it has always been the case. Buli lwe tuva mu kulonda wabadde nga wakulemberwa waddibwawo violence. Ayiwa abasirikale mwatuuka kiseera kubawulira nga bagamba nti ababadde bakuba abantu mu kulonda si ffe twaba deployinga. CDF Malamba Katumba Wamala yagamba nze saaba deployingako, saamanya ku deployment ezo naye nga yali CDF. Minister bweyaja prime minister yatugamba nti aba baali bakuba abantu emiggo tebaali bannayuganda bava mu West Africa. Kati buli kimwe tumanya nti electoral violence ereetebwa abantu ngabo abajja ne bakwata emmundu zaffe ne bakwata ebyambalo byaffe ne babyambala nga ate si bannayuganda. Eddagala tubanogera liriwa? Uganda constitution yaffe tugamba mu article yokusatu nti singa eremerero okutudefendinga ffe tuteekeddwa okugidefendinga naffe okwedefendinga. Kati awo wetuinvokingira article eyo ne tugamba nti ku mulundi guno ffe tuteekeddwa okwekuumira eddembe lyaffe mu kiseera kyonna. So gwe oteekeddwa kusituka kujja ku luguudo, genda ku polling station yo, beerako kuba akaluluko kakuume mpaka nga kalangiriddwa. Tuli millions ezisoba mu 20. Museveni tasobola kudeployinga basirikale bawera millions 10 tabalina. Ne balirwana abwe ne bamuwongerako era tebasobola kuweza million 10. This time around, let us outnumber these people. But this time, with a zeal, not to follow back. Engeri gye tugenda okuba tukuba akalulu kaffe mu bungi, bulijjo atakuba kalulu jangu tukuba akalulu. Akalulu kano tetugenda kalekera Kyagulanyi. Akalulu kaffe dobozi lyaffe ffe tuteekeddwa oddiwerekera mpaka gye ligenda okuggwera, kubanga bwe kakwatibwamu ffe abateekeddwa okukabanja. So si Kyagulanyi. Buli lwe weesigamu nnabyabufuzi n'omugamba nti yabaakakubanjira, njagala mumbulire Besigye emirundi emeka gyakomawo ng'ababuulira ebibadde biva mu kalulu ke mukubye. Bw'agenda mu kkooti bwe beemola ne beemola bye bemudde, emisanga zaagiwangula. Okunoonyereza kwazudde nga waliwo obumenyi bw'amateeka mu gundi wabaddemu emivuyo naye tebiggisaawo tebikyusa. Omusanga baguwangudde. Bwe batuuka omukompensatinga nga tebatubuulirawo. Naye nga buno obusangosanga obw'ekisiru tuwulira ne compensation. Obanga
mubadenga muwulira gundi ka constituency ke gundi yamulopye era kakati bambanja sente ne mutandika n'okuzisonda muzibasasulire ono ye munaffe ku kyentebe yeggwanga waggulu bukyanga tulopa misango ekyo awo nga tetutuukangawo nga bwe tutuuka kukuliwa tetumanya ani aliyirira ani gwe bawangudde n'awangudde oyo naye Katemba gwe tubadde nga tutambuliramu Katemba gwe tuteekeddwa okugoba this time round obuvunanyizibwa bubeere gye tuli nga ffe abagenda okuba akalulu kano ffe tugenda okukakuuma ffe tugenda okukalinda tukalondoole tukabanje tukateeke mu nkola temutuma bantu kubanga bwe tunaagamba nti ne guno omulundi tuddemu okutuma abali ku ground revolution tegenda kuggwa egenda kubeerangawo and I fear tugenda kuba twecreatingira ba new colonial masters betuba tusavinga tigwe kola nga bwofandinga kola nga bwofandinga. Don't do that. You are not born for a purpose of funding others. You can do things by your own. You can't do it on your own. Today Uganda tugende tulonde. Today Uganda tugende tunonde Uganda yaffe. Eyo yoka intanda jensobola basibirira. Mwe baganda banga abali disgruntled nti sima bakumye kadi n'aba abafudde abali disgruntled ko lwabo be bazimye. Mujjukire nti tulina ekizibu kimu kya kusitugwa okulula nakyemalira n'abantu be. Oli waddembe mugina emyezi egisigadde egitakyawera okusalawo okudda ku side y'okusiga okululwa. Because you're not going to be any different from them. Singo tandika okwogera ebyawukana ku bye tuwogera. And by the way, the gate is open to whoever feels ayagala kusala kudda ku side eri. Our determination is whatever they bring. Museveni si atera okukozesa ekigambo kino, but Museveni should be rest assured n'abamuwagira n'abamugoberera that we are also ready to crush whoever stands in between us and the revolution. Whoever will stand between us and the liberty, tugenda mu crashinga. If it needs crashing, tujja ku crashinga. Mission is 2021. Robert Kyagulanyi Ssentamu is our president. It's a mission of liberty that settles for nothing other than victory. Tugende twerwanirire twenonole. Sijja kuzaako bingi. Oba oyagala okulaba bino n'ebisukka wano. Ekyoto Reloaded, Ekyoto International, Ekyoto Uganda, Ekyoto TV ku YouTube. Just subscribe, follow those channels. You'll be getting the information. Pass the message to others, because civic education is not offered anywhere else other than what we do right now. Temuddamu kutiisibwa, temulowooza nti electoral politics esobola okutujjako omulamwa gwe tubaddeko ogw'okwenonola. For God and my country, people power, our power. Thank you.